Tuyisizza resolution ng'eza kasasiro ku public health. Wuuyo twatuuka n'ekitebe minisita eky'obuswavu ekiswaza gavumenti yammwe ya NRM, nga tusondera eddwaliro lya gavumenti ekyuma kyakakadde kamu eky'ekitebe, akakadde kamu. Tutuuse n'okutuuka town clerk nze weŋŋambira nti takoze. Nze genda gyentwala erimu abavubuka, erimu abakadde, eriko abaliko obulemu, eriko abakyala. Elevator eri wano, njala bw'ofuluma wano ogikozesa oyambuke, naye nga ofiisi ya gender eri ku third floor. Eyo elevator efudde emyaka 3. Twagenda okujja wano nga yafa dda. Kati nze abawakana mugende mukikozese kati nga meeting tenawa. Mbasaba, nze ngenda kulekawo mubeezi wange, manyi nti alina obusobozi bwonna obusobola okutumawo olukiiko, era tugenda kuyita olukiiko lulala nga mwana bakiwulya obubi, ate tusobole okulaba nga tukola statements oba tugenda bali bagenderawo. Tugenda kugenda kweyogerako, mwogere ebigenda mu maaso, twongere okugonjoola ensonga zino ng'aba technical person baffe, ng'abantu betukozesa, tuwa emisaala emirembe emirala okuba nga batulaga bekirala byebakoze. Nze ekyagenda ekyeddwaliro ly'ekitebe kirinako obukakafu. Eddwaliro ly'ekitebe abantu bazaalira ne wansi, bakola batya? Kiki etukozeewo ng'abakulembeze? Nammwe munoonya budde, tetujja kuba lukumi nduulu, tukole tutya, tukole tutya, abamu tetumanyi nekuleekamu. Bano abeefuula nti be bakugu mu nkola ya gavumenti, kwe kuba nti ebintu babikola kifuula nnenge, nga bo baagala okufuna kye bafunye, ate nga bafuna omusaala gwa gavumenti, naye ng'ate ebintu babitwala okukyayisa gavumenti yaffe, okukyayisa enkola yonna eya gavumenti gy'ebeereese, ng'emiyoga, nga parish model, nga ssente z'abavubuka, ssente z'abakyala, ssente z'okwekulaakulanya, ne babeera nga bo babikola kifuula nnenge, ne bavumaganya gavumenti, n'ebeera nga gavumenti eraba nga etalina kyekoze. Naye nga bw'otunula mu budget, ssente nnyingi nnyo ezifuluma okulaba nti zikolebwa ziyambe omuntu wa wansi, naye wesanga nga omuntu wa wansi talina kyafunyeewo. Tugenda ku involvinga abakwatibwa ku buli bw'enguzi. Baffe situlina buyinza busiba, naye tugenda kukwata abakulu bekikwatako, nga abakulira okulya enguzi, abakola ne poliisi naye ejja kubeera involved. Bano abantu bajja kukola statements, kubanga bano abawadde obujulizi tugenda batwala bakole statements, then tuyite na bano tutuule. Eno si yenkomeredde, tugenda kukyongerayo mu maaso, tulabe nga ekintu kyeyongerayo, ate si wano wokka, ne mu divisions endala zonna bagenda kuba nga beeyongerayo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.